mukuzika sabala bize ya umu na Dr. Livingstone Nkoyo ibinta ambula bisa nyala dekuluguru uwe chali wajala okutuke na mugonga wabada okumusabira Tewali chiduka chibadde chikirizibwa kuyita mu luguddo no okujja keza abakumaddembe n'abagenyi ab'enjawulo wadde ng'oluvannyuma kusaba nga musanvu luguddwawo. Baba ebyokwerinda okubadde poliisi ebidduka obwedda bakola butaweera okulaba nga baziyiza obulipagano n'okukakasa nti buli muntu ayingira mu kifo kino asooka kukeberebwa okwewala ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Ngaba kubera ku mikolo gyonna abasuubuzi abeesunze okwekolera ku nsimbi babukereza nkola okwalawo ebyamaguzi byabwe mu budde nga mu bano mubaddemu ab'ebyokunywa ebyokulya t-shirt n'enkofiira eziriko ebifaananyi by'omugenzi n'ebirala. Betogedde kuna bategeeza nti babadde basuubira si kye basanze kubanga tebafunye kyokka nga baabamu bategeeza nga batayisiddwa bubi era ne bategeeza ensonga lwaki beeyambisa omukisa ku nnyimba ez'enjawulo. Abamu ku bano babadde bakyala bategeeza nti babaabwe babasuulawo dda era nga bwe balabirira abaana baabwe. Wano banengutandika sina mulala gwenkola. Ndabirira abaana bange ate nga sina musajja mulabirira nze mbirabirira naye nga nteresasula. Nkolera ku bafumu. Seekweka olw'okuba abantu abasinga obungi ne nnoonya ekikumi ekiwerera abaana tebalina kitaabwe. Bagamba nti omulimu gw'okutunda ebyamaguzi ku bafo bagukoledde ebbanga eriwerako era nti balina ebintu byebakoleddewo yadde nga sibini naye nga balina essuubi nti luliba olwo. Lw'ofunye ofuna era n'oddayo nga ensawo kinsanyufu n'osobola okugula by'otalina. Nza mu kubanga kisimbyemu ennyumba nsizaamu omukazi n'abaana bange balabirira. Bagambye nti wadde nga beenyumiriza mulimu guno naye era balina bingi ebikyabasomooza. Ogenda ewantu n'ofuna oluusi nebisala era n'okomawo ngaate watambuza ssente nnyingi. Baabeetabye mu kuziika okubadde Dr. Kizza Besigye, Captain Mike Mukula ne Ssekiboobo Benjamin Kigongo Kikonyogo baliko bye boogedde ku mugenzi. Yali mu musomesa ate mubuulizi w'enjiri ow'amaanyi ennyo. Ekyokubiri buli omu era kyayogerako bwe bukozi bwe nti abadde mukozi mu bintu eby'ensi n'akola ebintu ebirabika. Kwegamba eno museum gy'azimbye wandibadde nga Church of Uganda egituuma Archbishop Nkoyoyo Museum Church of Uganda kubanga ye naye kati alinga ki mata. Ate yangwepi abantu ekikolerako nti omuntu ng'ogyeko mulimu gobadde okola baako ate ekigambo kyekintu ky'owumulirako wumulira mukuweereza Katonda. Procopio Sirimo, Dambatadeo, Nadrian Bale, Wanika, Ebakusa Kidegreino, Club Credit TV.